family. Sabo nga chitalo nyo. Chitalo nyo. Chitalo nyo nyabo. Amaulire gano gakusanze wa. Amaulire gano gansanze ku radio zabadde sanga musambe ezekiro. Nempulira wale wale nga mubika ti katolo wa mafudde. Era sazze okwebaka pako budde lubukedde ne kakasa amaulire ago. N'ekibi nnyo kubanga omukulu Kato Lubwama mutwalanga mutabani wange, mutwalanga muganda wange, ate abadde mukwano gwaffe nnyo nga famire nnyo. Nga buli ekituuka ku baana bange, Lubwama akyambalira butereevu. Abadde looya w'abaana bange, abadde looya wa famire. Era y'ensonga lwaki essaawa eno nsazeewo nzije mulombe mukungu bagireko oloza mukulo ki Kato Lubwama gwalese mabega omukulo gwa Lubwama gwalese abantu batono nnyo abasobola okukola kubanga bwendali abantu wano webalaze abayise mikono gya Kato Lubwama bangi abantu batono nnyo abakikola wabula ate twebaza Katonda Kato Lubwama avuddewo naye tukyebaliza Katonda okuba nti asobodde okumubeezaawo emyaka gy'abaddewo kuba bangi nnyo bafa bato bafa naye okuba nti Mukama amutuwadde emyaka egyo Katonda tukimwebaliza era n'alisabye Katonda omwoyo gwe agumuze mirembe.